Yes, PROJOURN Media atematuko okuswala n'okuswaaluka olunaku olweggulo ng'omukulu Balaam ajjuza ekisaawe agezeeko okulaga abantu nti boda ya Uganda ne Rwanda byonna byajjudde ne bibooga oluvannyuma lw'okubanga bagenda okukyazaayo Muhoozi. Era mu mbeera eyo beekubye gye olunaku olweggulo twalabye nti ate ye omukulu Muhoozi yayisenga mukubo naye nga abantu b'e Kabaale mwatubo bakoowu bazibu. Era mu mbeera y'okubeera abakoowu yatandise okuwevingira nga ebbanga ng'agezaako okkakasa nti ayina baawevingira naye nga mwatu tewali yadde n'omu olw'obukoowu bw'abantu. Era ab'e Kabaale mu Western Uganda balaze bannakampala tekituufu yadde muwoza nti muli bakoowu naye ate ffe twakoowa ne tukoowera ddala. Era mu mbeera eyo Balaam kwe kutandika emirimu gye nga bulijjo egimusasuza ate mwattu n'atandika okusimba abantu ab'enjawulo ebiri ebiri oba abamu babawa n'omutwalo abato babawa enkumi nga ttaano ttaano. Olwo ne babagamba mumanyi baasi zigenda kujjaawo muzeesogge buli ayingira tumusimba omutwalo. Era abantu ne batandika okwejjumbira baasi zino ne bajjula nga bw'okiwulira. Mwatu ne zitandika okubasomba obatwala ku kasaawe. Bino byonna babikola ogezaako lagensi nti Muhoozi ayina nambazi era ayina abamukkiririzaamu naye nga nabo mu mitima gyabwe bakimanyi nti ekituufu kiri nti teri muntu asobola kuva eri ate mwatu n'atandika kuwa matuge mukulu Muhoozi kuba aba tayina kyagenda kumuba. So Balaam yakoze emirimu gye era okukakana ng'obutakkaanya obwabaddewo katiwe ne mukama we Muhoozi ate mwatu nga buvuddewo oluvannyuma lw'okumuyisa mu nguudo nga zonna nkalu ate mwatu nga teri munnayuganda yeenyeenya yadde n'akatono paka we babasuubiza omusimbi n'obbawa. Manyi Uganda bafugira abantu ku desperacy, bantu tebalina kyakola, abantu baavu, abantu bali bubi, asoba kusuubiza emmere ate mwatu oba oyina okwanguwako ogende ogisisinkane. PROJOURN Media.